Na buli kati abantu okuva ebule nebwe yabacheiwa ku kyalo Busaggula ekigangaze mu district ya Bukomansimbi okwerolera ku muti ogw'ebyewuunyo gwe bagamba nti gwagwa ku ttaka okumala ebbanga lya myaka 7 era nga mukalu tteke wabula beewuunyizza ate okugusanga nga gwesimbye butengerera nga tewali kiggwaniridde kyonna. Abatuuze bagamba nti omuti guno ekika ky'omutuba gwamala ebbanga lya myaka 3 nga musimbe okutuusa mwaka gwa 2016 enkuba yali mu kibyago mungi wamu n'omuzira n'egusula ku ttaka ng'okuddamu okwesimba obuto kigutwalidde ebbanga lya myaka 7. Guno gusangibwa mu nnimiro y'omutuuze mu Kalazi Enoka wabula bw'ogutunuulira weewuunya ekyagulobedde okuddamu okwesimba kuba gwonna mukalu gwa jjo ng'abantu bagamba nti babadde bagwasaako n'enku okuva lwe gwagwa ne gukala. Nange bwe mpulidde amawulire gano ne ŋŋa nti kanti amembadde ndaga mu katale ŋŋende neerabireko kuba sikiwulirangako kasooka nzaalibwa. Nzaaliddwa kuno emyaka gye mmazeeko kino sikirabanga. Gw'olowooza ki? Simanyi. Emyaka gye nnina sikirabangako. Sikirabangako. Nze nzize nanga okwewuunya omuti guno kye gukoze. Gwagwira dda gwonna ne gusimbuka n'emirandira gyagwo ne gugwaye. Nanyinigo n'aleeta abantu ne baleeta masini ne tandika okusalasalako emiti nku n'azitunda. Abamu ku batuuze guno bagula by'engomukisa ogw'amaanyi Katonda gw'abaleetedde mu kitundu kyabwe naddala abo abakkiririza mu byobuwangwa era bakira bajja ne bassaawo ssente n'abamu ne bassaawo emmwanyi olwo ne bafukamira ne batandika okusaba emikisa. Bamukasa bweza bwa maama Nabinene bweza Ssaalongo Kinene bweza bwa ggulu Ttonda amaanyi n'obuyinza gaggulude ne kera ku makyanga gonna mukala kati ng'amazzi gonna gagenzedde ebbali ng'ebitoogo byonna biri ku bbali wabula nga yakozeemu ekkubo olunaku olu lumu mutonde ebyennyanja bannange. Abatuuze bagamba nti guno sigwe mulundi ogusoose ng'ebyewuunyo eby'ekikanga kino byeyolekera mu kitundu kyabwe wabula tebamanyi lwaki bino byonna bituuka ku kyalo Busaggula. Kati twali tulyawo nga tulaba n'enkobe engeze mu kyalo kyaffe muno ng'etuuka omutuuze omu ng'etuulawo nga tandika jiwa byakulya kati ekyavudde mu ekyo bwagenze okukya ku makya nga tulaba omuti gwesimbye ogwo gw'olaba ogw'ekikongene. Wabula ssentebe w'ekyalo kino Joseph Lugudde atubulidde nti ekyalo Busaggula kirina ennono yaakyo era ng'enkuba okutonnya mu kitundu kino basooka kubaako ebintu eby'enjawulo bye bakola ne lyoka etonnya. Omusana bwe gwayakanga bazeeyi baffe baagendanga engulu eyo waggulu mu nsozi eyo ne babikka ne banywerayo omwenge enkuba neekola ki? Neetonnya. Ne kati ababikola nga bakola ki? Olusozi olwo baaluyitanga ejjinja lye baluyitanga lyani? Sirimanyi naye nga wano bayita Busaggula. Nange saakigoberera nnyo kuba saagendayo. Abalala bagamba nti ebibatuukako tebabyevuma kuba biraga enkulaakulana y'ekitundu kyabwe era balina essuubi nti ekyalo Busaggula kyakufuuka eky'obulambuzi mu ggwanga. Kutuukiriza ku kitundu kyaffe nga kino Busaggula era nsaba ndowooza abantu abakulu ababeeranga kuno bajje batubuulire ebyafaayo tutandike okunoonyereza. Najja nenyasaako enku ne nzitwala kati olunaku lw'ejjo twagenzeeko kubanga tuveeyo mu kibiina batugamba nti omuti guyimiridde ne tulaba ekyewuunyo. Kati abantu baffe ate bajja balowooza nti bino byawongo naye Katonda takyalina w'agenda kukolera byamagero okusukka ku bino bye balabako. Nnina okukkiriza era nnina okulungamya nti mu bbanga tunoonya abantu bagenda kutwanika okufuna obubaka obukkira ku nsonga eno yennyini. Bweza obwa Mukasa, bweza bwa maama Nabinene. Nasi wa Mary omusawo ekinnansi ekigangaze alabudde abantu abagenda beeyiwa ku muti guno nti bwe bateegendereza bandizalira ekyalo kino ebizibu era basabye obutasemberera nnyo muti guno ogwezezaawo gwokka. Tulaga amaanyi Katonda alina amaanyi kati abasuubira nti Katonda tewali kuzuukira. Kino kye ky'okulabirako ndimudde eri Katonda ekindeesi abantu ŋŋende nga mbatangaaza nti baveemu obuutavu obwo bwonna obugagga bwe Busaggula Mukama yatwetedde ebyewuunyo ebyo Busaggula agenda kufuuka kyabulambuzi kyo makulu ameereere wano olw'ebiwaanyi ne beetolooza kati abagenda okulaba ne bayima eno nga bakoma ku biwaanyi kati omuti ogwo bayinza okugusobya
Busagula yonebe. Ebintu embera ni ekyankala. Bonna bonna ne basenkwa ku busagula ekitale ne liddawo. Enkuba mu kutonya. Kinajjukira n'omuti gwa Nakayima mu bitundu by'Empije bwe gwali gusengulwawo nga bali mu lugudo gwasooka kuguguba era baasooka kubaako emikolo egy'enjawulo egy'obuwangwa gye baagukolera ne gulyoka gukkirizwa okugusengula.